Olubiri luno oluli e Kaamukuzi n'enkoko njeru awali ekijjo ekikulu eky'obugabe mu masekkati g'ekibuga Mbarara mu butuufu embeera gye lulimu yeeraliikiriza. Ebisenge byonna biseebuuse, lubuutikidde ensiko munda n'ebweru ate nga mwana wattu n'amakubo agaali amatoobuta gonna gawomoggose. Ggwanga lino mazima lirimu ebyewuunyisa nkuyanja. Bw'otunuulira emigga, ennyanja, olwosaako ebibira, mwana zino nsozi, obuwangwa obw'enjawulo, abantu, wamma tolima kugamba nti Uganda kkula. Kino kyaliko ekitebe eky'obuyinza mu ttundutundu lino ekiddirira Buganda okubeera n'amaanyi, obumanyifu n'obwannaggono mu Uganda yonna. Obugabe buno bwatandikireyo mu myaka gya 1900 nga Ssaabagabe Kahaya agezaako okuteekateeka enfuga y'obuntu ng'asinziira ku kasozi Kaamukuzi ng'olwaleero kano kali mu masekkati g'ekibuga Mbarara. Awo nno Sir Godfrey II we yakwatira entebe oluvannyuma lwa kitaawe okukisa omukono ng'ono ye yatandika okuzimba olubiri luno mu mwaka gwa 1950. Oluvannyuma lwa Nguli Obote okuwera obufuzi bw'obuwangwa mu mwaka gwa 1967, obugabe butandika okulaba ennaku etalabwangako. Wabula ate ekyewuunyisa, gavumenti ya NRM ne bwe yakomyawo ebyobufuzi eby'ennono mu mwaka gwa 1993, obugabe tebwaddamu kufuna mbavu kwenunula. Oluli olufuzi olw'abahiru teluvangayo kulaga nkola ntuufu yakukolamu mirimu okusobola okuzza obugabe ku ntikko. Ebyaffe nga bwe bimanyiddwa wano e Buganda kintu kya nnono nnyo era kya nkizo nnyo eri buli Muganda, wabula eri Mwankole teri muntu yali avuddeyo n'amaanyi kulaga nti obugabe bwetaaga ebyabwo. Ebintu ng'ettaka, ekitebe ky'obugabe, ekijja ky'obugabe byonna kaakano tewali kimanyiddwako mayitire anti munnange bannakigwanyizi baabyetwalira dda. Wano we waali ekimanyiddwa nga wankaaki w'olubiri luno, kaakano tewakyategeerekeka. Ennyumba eyali amatiribona, enzigi ez'endabirwamu, amadirisa ag'ebyafaayo, kaakano gonna gaasikirwa bibaawo n'obukete. Oyisa amaaso, olaba emiti egy'edda ginnaasangwawo, ekiraga obukulu bw'ekifo kino mu myaka egy'edda. Piraato Bashayija mu kiseera kino yakuuma ekifo kino naye agamba akola buli kimu mu bugubi obutagambika. Charles ali wano, n'ekitaawe bamuyita Kahaya ali wano, n'Ebalija ali wano, ayinamu ne ssengaawe mwennyina kwegamba yasika eno bwe bateekawo omugabe nga bateekawo ne Lubuga, oba ye Lubuga asika ne Kabaka, kati yasika n'omugabe waali wano, n'ekitaawe wa Rutahaba mwali, ne Patrick Balije mwali, mulimu abagabe nga ba Katulabe ono kitaawe Rutahaba n'ekitaawe gwe bayita Kahaya ne mwennyinaabwe yali mu gwanyu mukazana Kaamukuzi nagwe mukagufaho ebintu byanyu mukabirondoora tariho omuntu n'omwe orikubaasa kuronda ebintu by'obugabe batari bantu imwe aba family. Ninsaba ab'ekika kya Katanywa, ab'ekika kya Rugambwa n'abahinda mwena mukwatanise muba abantu ab'Ekireezi muize aha mwanya ogu mukwatanise muzaha meza mwikirizane mureberere omwanya ogu mbanyita Bashayija Piraato urikureberera ahagashami. WBS TV egenda kutuusaako emboozi eno n'ebisingawo ku kanyomero kaffe ak'oku Sande mwe tugenda okutunuulira obugabe bwa Nkole enkya ku Sande ssaawa 9 ez'emisana wano ku WBS wokka.